Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Oliko Trendy TV, East Africa number one online TV. Iranga nyongero kweba zoku jie kumira kwa iranga chengu saba, subscribinga. Kona mkadako osobolo kufuna buli notification ya buli update yonaje tuba tukutusa kukumulundi guno nkulete dagaka gwao girabi nobiva mkuulirizi wako musango gwa Robert Kyagulanyi sentamu oguba deo na kuraliro ogwo kwe mulugunya kukulondo okwaliwo enaku z'omwezi nga 14 Januari omwaka guno gwennyini era nga agaka gwao katigala ganti Supreme Court egobye okwe mulugunya kwa Bobi Wine oba Robert Kyagulanyi sentamu wamune bannamateeka be bonna bonna era bagambye bagenda kuddamu okuwulira omusango gwabwe ennaku ku lwokuna wiiki eno yennyini nnyini zigenda kuba ennaku z'omwezi ndowooza mwenda. Kakati nno ebimu ku biviiriddeko okugobebwa kw'omusango guno biraga nti abakulu bano balemeddwa okuwa ensonga enkulu lwaki bakola ennongosereza mu bujulizi bwabwe era nga kino kisaliddwawo abalamuzi omwenda bonna bonna aba Supreme Court era nga abakulirwa Chief Awini Doro bonna bonna basazeewo okugoba omusango guno era bagambye nti ensonga bajja kuba bagibawa mu kaseera akatono ennyo so tebatuwadde ensonga ntuufu era bannamateeka ba National Unity Platform tebafunye ensonga ntuufu lwaki bagobye omusango guno newankubadde bannamateeka ba Robert Kyagulanyi sentamu nga bakuliddwa mu Medad Lubega Segona bagambye omulamuzi nti ensonga yaabwe yokola ennongosereza mu bujulizi bwabwe ejja kusobola n'okuyambako kkooti okukola okunoonyereza kwayo nga yo kukwemulugunya kwabwe eri akalulu akaggwa nga ennaku z'omwezi 14 Januari naye Chief Alphonse Owini Dolo aganye okuwuliriza ensonga ezo era Segona ayongedde n'agamba nti Bobi Wine yateekebwa mu house arrest nga baagala okumulemesa okugatta obujulizi bwe bonna bwe yali yeetaaga mu musango guno nga alaga nti kyekyo ekibadde kibaleetedde okusaba okukola ennongosereza mu bujulizi bwabwe nti client we oba Robert Kyagulanyi sentamu yasibibwa nga akalulu kaakaggwa era nga ebimu ku bigendererwa by'okumusiba mwalimu okusobola okumulemesa okugattagatta obujulizi bwe bulungi asobole okubuleeta mu kkooti era basabye Supreme Court ekkirize okusaba kwabwe mu mazima n'obwenkanya ekitasobose era nga abalooya ba Museveni nga bakuliddwa mu ebati byenkya be basabye oba be baleese ekiteeso ekyo ekya kkooti okugoba okusaba kwa President Yoweri Kaguta Museveni okusaba kwa Robert Kyagulanyi sentamu wamu ne bannamateeka be okugobebwa mu kkooti era okuwulira okwemulugunya kuno bakwongeddeyo mpaka nga ennaku z'omwezi mwenda ku lwokuna luno omwaka 2021 era ku lwokuna luno kiraga nti lwe balina okugattagatta ensonga zaabwe enkulu lwaki bagala okulangirirwa kwa President Yoweri Kaguta Museveni kusazibwemu era lwaki baagala akalulu kaddibwemu era nga ku lunaku luno lwennyini lwe bagenda n'okubawa ennaku z'omwezi ddi omusango gwabwe lwe gugenda okuwulirwa mu mateeka ne mazima so tukyakutuusaako emboozi eno mu bujjuvu bwayo era tukyakuleeta ebirungi bingi nnyo na buli update yo neba yakagwawo kyenkusaba wekumire bwekumizi ku Trendy TV East Africa kona mukadako sobola okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukutuusizzaako wekumire ku Trendy TV ofune ebisingawo. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.